Assalamu alaikum wa rahmatullah. Nze sali nasif. Mwasuze mutia mujabale kejari ilu. Kaka samuli bulungi nyo. Nange sirina tabu yonna. Kakati. Uliku yugana lifestyle. Amal musuza. Ngunu mwala wa rema na makula kwa sate mpwezi edikenzo. Alaika anga atandisi. Kubanga yenye gira mudiru za senti. Kumiake mito jari na buatio. Atenga rema na makula yala wikange. Mintu inabie kwe semu. Ila chitebezo wanti ya ndibanti. Ali bino babita batia. Ya ndiba alirubuto. Na ye. Anyway. Abafirika edanga bana Uganda. Okuli banafe bana B2C. Kwa sate mpozi ni biniganta. Bagenze masu nukubanga wana baba nominatinga awards as African Entertainment Awards ezigenda kubera ate oba ezibera mu USA bano bagenda kubali nominated kitegeza nti bana Uganda muri baddembe okubanga muba wagira so okubanga awards ezo bazana nazo so ngate Spice Diana bamuwadde akavanga ta ku birthday sako nokubanga ate mpozi ono yebaziza nyo ba veteran musicians kugamba bayimbi abaluddewo mu kintu kino okuba nti mulaba bawadde omwaganya n'okuba nti balwanira ekintu kino kubanga batituusa bye bakituusa tekira kusanyika ate omuntu okusiima muntu munene naddala nga bali mu field emu so mu mbeera eno kansoke n'okubanga ate nkutangaza Amal Musuza muwala w'Eddy Kenzo era ng'ono gwe yazaala ne Rema na Makula yalabikidde mu kalango oba ku mikutu gya social media gya Rema na Makula ngali mu kalango akajisa obanga agenda maso nokubanga alanga obanga ali mu endorsement ye mama weji agenda maso nokubanga akwato manyi Rema na Makula aina endorsements zenja ulo aina okubanti alanga ne Jesa ati ne Jesa dire ko certain pozi aina Nehema ndoza azo partnerships oba deals bill zaino kubanga dukanya na ye ensanji zino yekweka cameras ilea inakuzidu tabe ila nyo mbifana nyi nepeje jatilo kubanga kukumula ke bifana nye vinji chizibu nyo kati okusanke chifana ncha Rema ya bivako ebyo kubanga ateka bifana nyi na dara ngalabi kai na waki ya nweba abitadeyo ateka ko mutwe oba chitwalise half mumbere yo banji nyoba mutebeleza okubanti ya ndiba ali rubuto kubanga engeri gye kweka mu kinzo okubanga munange yete kila tekiro kubanga akuba wezadde obanga munanga asumulukuka obanga alindirira akasera akatufu asolo kubanga abanjulira amawulira agesanyo ago obanga tajjaga abanjulira paka wana abanjulira baby anaba boy oba girl echo kijja kuba eriye n'omutonzi okubanga bebasinga okubanga banasoko okubanga bamanya so mumbere yo Amal Musuza yalabikidde mu kalanga ko aka Jesa yagenda maso n'okubanga tempozi achikwatamu adda mbigiri bya mama okubanga munaye simbi mama wabanga atali ko bali omwana atebwa ati agenda maso n'okubanga achikwasaganya so omwalo oyo bwatyo by the way agenda akulirira omwalo ya Amal Musuza so bwatyo bwatandise atempozi embeera ze yes omanyi ebiseera bisinga omwana wa selebu naye abeera selebu ekyabamu tebasobola kubanga bakino tisinga naye w'okimanyira omwana wa selebu abeeko kyatuukako oba akola amawano ojja kulabanga naye that very moment afuuse selebu obanga ayogerwako bya nsusso so olabanga Amal agenda mbigere bya nnyina olowooza nti gwe gw'omukululo ebiseera bisinga omwana w'omugagga naye aba mugagga sigamba nti omwavu naye aba mwavu mwiza kunkwata obubi sikireza n'omwavu aba mwavu n'ebiseera bisinga ow'omugagga naye atera kuba mugagga olw'okuba nti ebiseera bisinga atambulira mu bigere ebyo naye ate ow'omwavu osobola okwerwanako munnange ate n'obuvaamu oba n'otabeera mwavu nga yakuzaala oba nga famiri gy'ovaamu kubanga abantu bangi nyo tulina famiri ze tuvaamu nga si nnungi sijja akagga nti nga nnaku kubanga bannaku naye nga si nnungi naye munnaaye weerwanako nga ggwe omuntu era oba ofunye omukisa ne weerwanako lwana ne ku baganda bo osobola okuba entandikwa y'enkulaakulana mu famiri eyo yamba ne ku baganda bo ne bosobodde okuba ng'osika ku mikono bakwateko
musolo kubanga tempozi amutambulira kubanga atera wonabe numuweka nga gwe mugagga mu family ayi nobo buzibu akwa mtu baswa chino tsinga nobo buzibu ngo we mugagga weka mu family mu enene onewe bantu nenga gwe kagwe alimu akamunyongofu obanga gwe watulumu bamuzibe ero ogenda kubobona bona kubanga buli kintu kigenda kwa kitu ndegwe naye tebwo sikane kuba no nembanga musoro kubanga mukwanaganya obanga mukwasaganya kitegeza nti kibe kintu kyetaagisa kwata kwekwata kwata oli ajja kwata nuna kwate nawo kwate naye buna banga buna batunulide gwe nti gwe ino kukijjawo ate obwo obuzibu ogenda kuba bwamanyi nnyo joli kujja kuba mugugu munene so wetuba tukole ebintu tuyambagane tusike bannaffe ku mikono tuleme kubanga twefaako fika. So ngawe chimbadde zijo chiyecho kugamanti Rwanda nyo kuwo omwafu techeza nti inakuba mwafu goso kwero anako nawo mugaga busebe singa batero kuba bagaga unless otherwise ngo mwano yalimu embera ezama kona nokubanga obo lyao aye Yesu lidewo gwanagamba nebisere bisinga bwechite bwechite okubera so olaba amaro ngali mbegere bya nyina kitegeza nti watsoro kutwala mukuru logo pak. Ndaba kono lala era waliwo ndoza waliwo mukolo nenda ba muwala wa Kenzo kageze masino kubanga yambazibwa iranga mukwambazibwa ko mwalimu ne ngeri yokubanti ate muri mwakalango edi company oba eri banafa obona abage na masino kubanga bamwambaza so ebintu ebityo ebisere bisinga byerekera nnyo mu bantu nga babadde bayina bye batuuse n'abaana be bambi batera okubanga bayita mu mikulu egyo. So yembeera eyo y'okuba nti Rema yandiba munaye utagala kulabikira mu bintu ebyo ate yandibanga muzito ekitali musango ekitali kibi naye munaye lwakuba nti kirudde ebbanga nga bagenda maaso okubanga bamutebereza ekintu ekyo naye nga tekina okubanga kikakasibwa. So yalina okubanga kikakasa oba bawe Dr. Hamza. Kali, eyo mvuddeyo. Spice Diana bwatu yageze maso n'okubanga atendereza n'okwebaza abayimbi abasooka mu kintu kino. Manyi Spice Diana yomu ku bayimbi abaliko ensangi zino ddala mbakyala n'abayimbi okutwaliza wamu oyogera ku bayimbi abaliko mu Uganda Spice Diana so akubanga omuleka bali. Avuddeyo neyebaza nnyo abayimbi abagenda maso n'okubanga babeera mu kintu kino abakitandika abakirwaniridde abakiruddemu. Agambye nti mwe bagayi muli battabu era muli basufu era nze mbasiima nnyo olw'okulwanirira n'okubanga tempu zimu abaana abato oba abantu abazze n'abanga bakola bye baagala mu industry y'emu oba mu field y'emu ne mbanga abamu mubagayidinga mubawadde collabs muba supporti nze mu studios muba bakize monitari byonna kale bingi nnyo asapo je mugena maso nokubanga mbawa nokuleko obulesi fielding eri free oba industry ngeri free ti buli agala solo kujoininga nabanga tafunye buzibu obanga takubiddwa nkokola nebirala echo nacho chikuru nnyo kubanga abantu banji nnyo mu field ezimu ngo kujiyingira obuyingizi lutalo nga wosanga yo munene wayo gwe toina kuogera ne munaye mu music wo yakoyimirira nti oyimbyo bakwagadde itawo okozo tya okuyitawo okagame mwaganya weguli abantu obawadde ki. So bwati Spice Diana yebazizza nnyo abayimbi ababaddewo tasosodde bakyalo babami naye bonna abageze maso n'okubanga bakikola onono nabengoko nga kuza birthday yabadde makula bamweddeko ensimbi wanana bwatyo yagenze maso n'okubanga obako obo abutuuza obanga abutuusa ku bano badde jebakwedde birthday yadde kuserena erindo zekigo yagezi basu n'okubanga babeera naye ng'obubaka obwo nze bwe nasinze okubanga njagala tiyabukwedde ku birthday naye ekikulu ennyo nze nabwagadde nnyo mu ngeri gye yagenze maaso n'okubanga abukolamu kubanga munaye ebiseera ebisinga abantu tebasiima basiima omuntu avuddewo banga agenze kamiliyoni wake encya n'avaawo babebekulu oba Bobi Wine oba basebatta bakafeero wavaawo bamutendereza nnyo era ne bamuteekako ebitiibwa eby'enjawulo naye bw'abeerawo abantu babeerawo nga bazaalawa ng'enjogera ennaku zino. So oli wavaayo n'agamba nti yes nze nsiimye olowooza nti yes era ddala ba asiimye kale nga nsembayo na gano bannaffe ba B2C
kwa certain president biniganta wano mu Uganda bebamu kwabo banamukisaba londe dua okubeera nga bali banalonde bwako okubeera nga bawangula awards eza African Entertainment Awards USA mpaka zino zatandika mu 2015 okubanga zitojira zibera mu USA era banji nyo banominating bwa abayimbi abakulukalu wa Africa yi akati nabando bagenda kubanga tempo zibasindana kubanga bakwetuka kubanga bavuganya nabayimbi abenje olukulukalu wa Africa banene era bazibakola obulungi omwaka guno B2C bageze maso nokubanga tempo zibanominating ku best duo oba group of the year kagamba group esinze okulabika obulungi nokubanga ekola bulungi omwaka guno obajja okubanga tempo zi babalondera obanga babateeka nenga bajja kubanga bavuganya n'abayimbi abalala b'enjawulo oba duos endala oba groups ez'enjawulo ku lukalu lwa Africa so nga ate ne Biniganta bamunominate okubeera the best reggae oba dancehall artist of the year bwati kyajja okubanga ate avuganya mu bakategori eyo jajja okubanga abeeramu naye nga naye wakuvuganya n'abayimbi abalala ku lukalu lwa Africa nga munnange bagwa mu kategori eyo. So byebyo byenjagadde okubanga tempo zimbatuusaako side eyo abagenda maaso n'okubanga tempo zi mwagala okubanga mugoberera ensonga za entertainment oba ekisaawe ekyo ekyebyensanyusa. Nze Salina Sif akumata kumira mpera mwebalinnyo okubanga mugoberera era mbagaliza olunaku lulungi ekire kirungi amakyama lungi akosa tempo zi n'ebirala ebirungi byonna mbibaagaliza. Akume, assalamu alaikum.